Pawali tebweru wa goli zino. Outside. Simunda. Mpira gwenkya mukulu nnyo ku saidi yaffe nga ttiimu. Ekikulu kitwetaaga twagala obubonero busatu. Kyemmanyi nti abasambi bali ready okubeŋŋanga era tujja bafiirako tulabe nga tufuna obuwanguzi. Obumu we buli mu ttiimu okukolera awamu. Ttiimu waka kigoya kikulu nnyo kugamba emipiira gino esatu tuyina tusamba Entebbe mu kisaawe kyaffe Nakivubo tujja kuyisawo olunaku lumu ate tusambe Kakungulu Cup semi-final ey'okubiri kuba eri Ebijinja twagobyemu ku bwereere ate tujja kuyisawo olunaku lumu olwokubiri twavolinge tugende Ebombo okusamba Simba. Nze nsubira nti emipiira egyo esatu bwe tuba tugigobye gyonsatule egyali gyebiri ne Kakungulu gigenda tutwala ku bikopo ebibiri. Ziba Sports Club Villa mwena gye bali bagweyunire kubanga gukola kinene nnyo ku kutwala ekikopo kyaffe. Ntebbe teyina nnyo kigendo akiriawo kubanga yezezimu ku timu ezigenda okusalwako ate nga ffe tugwetaaga nnyo singa tuguwininga tuba tukulembedde ne point emu gye tuba tusinza Viper. So tugenda okusamba eggulu lyaffe tuba tulina nnyo kyamaanyi. Ekibalo kye tuliko era kyakuwangula mupiira ogwo. Tewali kirala kuba buli mupiira kati gwe tusamba tugutwala nga final.